Duly live Rukunjiri and His Excellency the President, aka Bobi Wine. Runakuru alero, yaluwa deyonga ino kutalaga, na atuka kombi tundu vye Rukunjiri. Message jatambuza, kuzu kusagomu na Uganda achievase. Kukuma nyisa dembelio, kuma nyisa di, luo ino kusitu kukweru wanako. Kuma nyisa butia, boso bolo kwejako na chema lila. Kuwanga tuwali yoru na kurugenda kutuka, na chema lila tukaga menti ya bangi, mba wade ntebe, mwalonde President gumwaga la jitule mu. Olabi la kuwa bili ya bili mungu mtu wa wangula kaluru kafe, ilani waka kufufuvika ni waka tubako. Chagula nyo batisenta mwaga manti, seda bino, tuwete kateko kugenda mu bili ya bili mukaga. Na hibili ya bili mukaga, tumwete geke detutia. Nore nsongeyo, bana Uganda, kekasero kwewe ilamu. President, yomu ni magukoze, atala gegwanga, gagenda tuzukusa. China berife, okuzukuka, okusigala mutulo, na inge nsonga, jachariko. Olwali lali ukunjiri, embera bwetyo weli, bamwaniriza musanyo, bamwaniriza mubitiwa. Good morning, good afternoon. Ebigambo bino bituuka eri omuntu yennanga ebizibu byakukwatira mu mmanvu ng'ogezezzaako buli wamu okubyetakkuluzaako wabula n'okwotakwota muga Bwanda. Omulongo waswanga mu luuta nsoza kusabye okukalire kubanga ze bulembo okukunaazaako amaziga ng'oyota ku byoto bye kafuumuula bibamba. Gwe wennanga ogobye ku mpapula ezifuluma eggwanga nga byagaana. Kobe ebweru wa Uganda ng'obutuuze bugaanye, amaka gakulemye, emirimu gitabuse bizinensi ekunyiye. Omulongo waswaye mutuufu okukuwonya embeera ya mbula butuulo ng'agenda kukumira ku byoto. Kuba ku ssimu nooti 752-28 nooti 910 awo mbe butoola n'omuluuta nsozi. Olwo yalambulula ebikutta entimba n'emigadde w'anaakuwunzikira nga weeyagala ng'ebiri gy'ebitannaba kugwa kyankooto. Good morning, good evening, good afternoon. Mugamba mutya mwena basebo ne banyaba otule lokunjire. Network azabade ze chance chance dia so. Tuli lokunjire obode bono kwenyine basebo ne banyabo. Obode bono kwenyine tuli lokunjire. Makuba gasinga bagaka. Ala baba gana ne baduka bafutse ndo baduka ne baba gali. Power, Mama Metiana, Power,
Ole police yagala kugala wonno wali wola ogiraba nawo yagala kugala wawo ya police gena kugala walaba yagala kugalawo yuka bayimu tu esaisa mucharo naba balaba lemedde ko kati bagena gala town ogiraba depisa bagaba suka depisa jiji Bona babagali ya nebagala bavayo Bafu babagali ya nebaganye Police chagala egadde wao Gaddeo Galawa Maji The campaign is ever on to Grosson at the Osho Kuli music. I don't want to send us a view, Mamuna. Send us out to what is our the way you oppose to Hungary. Police gadde yonna e wasinga ine gadde yo choka au wala kati okay greetings my name is Samayoji yes, and we will cover whether it's a toilet live or country. Toilet live or country police. No, I'm going to be a human. Bageza kwa mugo bakaba abantu banji ekibuga kyonakyo kwatiridde wansi ne waggulu ne police erimu kuba kulaba nge basalako obalaba bali buli kasonda wajude police maji bali mugeza kwa bateka mukutya Abantu banji ekibuga kyonakyo kwatiridde wansi ne waggulu ne police erimu kuba kulaba nge basalako obalaba bali buli kasonda wajude police maji